mwe baana mwe muli mutya bannange ate kati we mulwawo okutrendinga mwe bawala mwe aba tiktoka ba tiktoka musalawo kutabwerere bwammwe bannange okutrendinga nno mukwagadde okutrendinga mukwagadde naye ebintu ebyo tebijja kubayisa bulungi maaso eyo naye baaba girl child atukula dusho otukula the cupboard is very nice the capable body yeah, akabiri kalungi kyenyinza okugamba you looking good naye baaba kulwaki mukola ebintu ebyo sikiwanti sefu kokuluna eyatadde ebintu ebyo waliwo ebintu byolaba nga toyagala kubyogerako n'owulira ngaomutima gukuluma naye ate nga olina okubyogerako kubanga gwe wakola peji nga ya lugambo naye nga dush you pass that drama of tanibs ate wazitadde dda ate katunakolaki bananga omuntu osobola okutrend no kati kambuze what do you gain mu kutrending kiki kyemufunamu mu kutrending nga buli omu amanyi obwerere bwe bufaanana anyway that's your life naye bambi olabika bulungi kyenyinza okugamba.